Ssaabawoleza w'Obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika amaze okuggalawo enteekateeka eno eyatubeere balamu wabula ekyo tekitegeeza nti olusiisira luwedde, kitegeeza nti abantu ba Kabaka abakedde okujja mu kifo kino eky'oku ssaza lya Kasana Luweero bakyagenda mu maaso n'okufuna obujjanjabi era nga bw'osobola okuba nti weetegereza abasawo bakola kyonna ekisoboka okulaba nti abantu bonna abazze mu kifo kino okufuna obujjanjabi baweebwa obujjanjabi obwetaagisa. Omuntu bw'amala okukeberwa n'azuula ekimuluma agenda ku mmeeza awafunirwa eddagala era bangi nnyo bamaze okuba nti bafuna eddagala ne baba nga baddayo ewaka waabwe ne batandika obulamu wamaggwe nga bweyagaza. Kyolabako be bamu ku basawo bagenda maaso n'okwekebejja abalwadde abazze mu kifo kino okufuna obujjanjabi n'oluvannyuma bamala okubeekebejja ne babasindika gye bagenda okufunira eddagala. Abantu bangi nnyo baweereddwa obugaali, waliwo ko n'omukadde gwe twogeddeko naye aweereddwa akuma mwasobola okuba nti atambulira era abadde mujulizi gye tuli okuba nti yazze alumwa olumugongo saako n'amaaso wabula waviiridde wano ng'aweereddwa akuuma mwagenda okuba nti atambulira agende atandike obulamu era tutegeeza nti olunaku olw'enkya agenda kukeera mu ekereziya okusaba nga yeebaza Katonda olwa Ssaabasajja Kabaka okumuwa obujjanjabi. Tuli wano n'abamu ku bazze okufuna obujjanjabi, twagala tuwayeemuko nabo kitenda oba ng'osobola okutunuza eno kamera. Mama wasuze otya? Kiki ekikusumbuwa ekikuleese wano olwaleero? Nsumbuwa olubuto olwalusa n'omusujja gwa maleriya. Kale nze sirina bingi ate omukadde yasinga okuba obubinya. Mama wasuze otya? Gyendise. Bulwadde ki obukusumbuwa? Obunsumbuwa mugongo okusooka. Bwe bukuleese wano? Bwe bundeese wano n'amaaso ne kamunguluze. Katukusabira ate ofune obujjanjabi. Mama wasuze otya? Bulungi ssebo wasi. Kiki ekikuleese wano olwaleero? Nazze kunzijanjabako kufuna ku ddagala n'ekirala nazze okusabirako ku Ssaabasajja. Akakola kano kaliko ki? Kaliko essaala gye nabadde mpandiikidde Ssaabasajja era nga ntandise bwe nti omutuka mukuyambeko kale mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu, amiina. Ayi Katonda waffe omulungi, tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu ky'owadde Ssaabasajja era ne tukwebaza ne mwoyo w'okumanya n'okutegeera gwe wamuwa. Taata omulungi, tukusaba oyongerere ddala okumutukuumira awamu n'abamwetoolodde bonna era ne wajje wonna Omukama Katonda amuddizeewo. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ko Ayi Katonda n'okuseekima okwa Mwoyo Mutuukirivu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe ekitagwawo. Amiina. Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Weewaawo okwo okwebaza kwalina eri Ssaabasajja Kabaka olw'okulaba nti afuddeyo okuba nti amuwa obujjanjabi. Ssaabawoleza w'Obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika wabadde ayogerako eri abantu ba Kabaka abazze okuba nti bafuna obujjanjabi abakubiriza okugenda mu maaso n'okwekebeza saako n'okwejjanjabisa endwadde zonna baleme kukoma wano wabula bagende mu maaso n'okulaba nti obulamu babufaako basobole okwongera okubeera balamu. N'enteekateeka y'okulongoosa olunaku olwaleero egenda kuyinda era tutegeezeddwa nti abalwadde abasoba mu 9 bagenda kuba nti balongoosebwa wabula ng'ebuzibi bwe bunaazibira olwaleero abalwadde 4 bagenda kuba nti bamaze okukolebwako. Bingi ebikyaliwo tukyagenda maaso n'okubirondola tujja kuba nga tubikutuusaako. Mawulire gaffe gambuze ku ssaawa emu ey'akawungeezi n'ageesigika ku ssaawa 4 ez'ekiro. Bebi ono naalongo oba nkomawo naye ogende mu maaso n'okumulabira naye kankomewo gy'oli weyongera moli gy'otobadde. Nze Ronald Kitanda nkoze n'ettono ekitenda ku kamera okutuusaako ebifaananyi awangaale Ssaabasajja Kabaka. Weewaawe bale nnyo nnyini ddala munaffe Ronald Kitanda ate n'ettono ekitenda akwata ebifaananyi ebyo.